failure because in our institution, Abayizi ba siniya y'omukaaga bateekeddwa olwaleero kiyite briefing mu lufuutifuuti nga bategekera ebigezo byabwe ebyakamalirizo ebitandika ku bbalaza ejja. Abayizi bano batandika na kigezo kya byafaayo ssaako okubala okusinziira ku timetable yaabwe. Omwogezi w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga Jennifer Kalule Musamba ayongedde okulabula abakulu b'amasomero obutageza kugaana bayizi ababanjibwa okukola ebigezo bino. Olw'okubeera briefing teri kuddamu kubanga waliwo okusomesa abayizi bano. Kutandikane ku Mmande abayizi basomeddwa nga muli ku lwammwe nga musoma nga mwejjukanya kozi musobola n'okubanga discussinga ne bannammwe nti tusubira musomesa kubeera nga abasomesa obeera nga abayitiramu apozitina kaspepazi kitutwalanga mawokaptitisinga. Musamba agamba nti n'ebigezo ebya kibiina eky'omusanvu ebyawedde eggulo waliwo abakulira amasomero abakwatiddwa ku nsonga ezitali zimu era nga kati babanoonyezezebwako oluvannyuma basimbibwa mu mbuga z'amateeka. Kesi emu eyeyongo eri Masaka eri Kuluti Primary School eno nga omukulembeze w'essomero ye nyininyini bamuta Mutesasa Athanasias ono yagezaako okuwandiisa abayizi n'abawandiisa abayizi ba siniya n'abawandiisa bakibakolere abayizi be aba primary aba P7 babakolere ebigezo asatu agali wano embaga mwabaddemu kati n'ensuuga Emoyo Primary School eno nyumba yabadde etuuzizza amasomero amala abiri Teacher Sitting Center. Itelada Shop Huntington Primary School, Amne Glory Junior School, Mula Gali Wano Ndiwa Ba Gali Gatuli Dev Bizo, Aba Neva Tuli Dev Bizo Yawe, Tumiwa Ita Kajun Suga, Mwono Primary School. Bahetu Tiyaga Na Masumilo Nino, Beko Bani Wamu, Niva Invigilators Bafe, Amo Niva Scoutu, Ugeza Ako Ukubida Aba Na Invigilizo. Sobadde okutuuka ku masomero gye babadde bateekerateekera abayizi era nga ku ssomero lya gavumenti erya kitebi SSC omulimu guno gukulembeddwamu omukulu w'essomero lino Haji Muhammad Kamuligiya. Ono ategeezezza ng'omulimu gwabwe we guwedde ng'ekisigalidde be bayizi okulaga ebiva mu makungula. Naye nga kirina empagi ziwerako kisooka mu kyo empagi zaakyo mulimu ebikolwa. Ekyokubiri mulimu okwakkiririzaamu. Ekyokusatu mulimu okubeera ng'oli mumalirivu. Ebyo bitwala mu maaso tubagambye era tuyongera okubagamba nti obuwanguzi bujja kuba gye bali. Kamulege yategeezezza nga bwe bateeseteese abayizi bano ne mu bulamu bwabwe obw'ebweru w'essomero baleme kukaluubizibwa nsi akageri ke mamazeeko omutendera gwabwe ogwa siniya. Yagamba the good qualification can take you to any office, but character will keep you there. Yali agezaako okutegeeza nti karakita y'omuntu kya waggulu nnyo okusinga grade zone okusobola okugatta ku community n'okugatta mu nsi. Ekitukola era yempanya kututambula. Abayizi be twogeddeko nabo bategeezezza nga bwe bayitegese obulungi era ne beebaza enteekateeka zonna ezikoleddwa Headmaster w'essomero lino Haji Muhammad Kamuligiya. Tuteese ng'abayizi b'ekitebi, twawukanako ng'abayizi abalala tutyanga. Twese tweteeseteese tutayiwaayo. Buli musomesa yenna twetusanze mu maaso n'okusingira ddala taata waffe Haji Kamuligiya Muhammad, ttiimu liida afuumu bw'ati. Tetwagala muyiwa, tinoza kukala teachers are ready for us, so we are ready. And we are also ready to handle that outside life because we've got many advisors from people from different places. Wava mu ssomero nga talina mpisa, newabeera ng'alina ebipapula bitya, abatajja kubeera successful gy'ali. Kuba yatugamba nti ebipapula bino bisobola okutwala mu kifo naye empisa ze zisobola okubeerawo. Atuteeseteese mu ngeri ennungi. Yeah.